mu bulango obo wamune mukayimba ako abo bapozi bakayita batya dipo na ziggala naye yatete ya ziggala ya ziggula dipo na zeggaliramu si ya zeggaliranamu dipo yaziberangamu kati yugo bateka munga yakola dipo zijukira odakulumu aliwe chivulo kafero che yali agenda ko a che yali ko ku Pride Theater na kwate chupa ya Uganda walaji agendo jija kumwange kazi ye yali enkola yo ku walaji ate mwatu yali tamubalala nze pozi kafera inanze che yankola ko lumu yali 19 ndoza yali che nda mwebiri nalina show ena mungona walinga wo tu wakoleranga na mungona ne tutegeka show kafero yatuka omanyinga akero kutuka eh akera nanonya watatulo nywera yatuka wo sawa zalinga munana emisana eh ne tubera awo ne tuzimba stage ne tujimala na the back stage na atandika okukalakata zagenda okuwera 10 nga na yeye nyine tamanyoba ku nsiku ali erekire shegenda okutandika nga bwomunyenya no muyiringula buli ludda lwomuzako lwagenda ko shetandise kafera tuse wayingirira nga atolo no bwomunyenya tasobola kumanyoba wali waliwo omuvubuka bamuyitanga Dirisa gwe nayambaza nga amufaanana nnyo nayimba ennyimba za kafero shone tujimala nga kafero tayimbye yantamiddeko bwe tudda bweye embeera omusajja obulala irogo omuze banansonywa ye Maddox sematimba oyo ni mwana sinza lwa yenazigo Maddox yayinogo omuze era kyovula kati management yemuliko nnyo oyo kakati oteekwa kubanga olina manager nga mukambwe kati Maddox bomwa deposit oyira mutu ula wano deposit mumuwe omugamend deposit wo wuno gwebera na yee muteke ku awunsa oba muteke ku simu ngatava ako mutera ku simu na manya ndisende za zilina waliwo promoter omu twamusanga maziga na biwobe yagaya na wa Maddox deposit ne wabuga na daliko kuba masimu ngate ku baga kwata bage aza dokubanga tamanya ndi simu yeye yevuga bageda okumukubira simu yabuga ba Maddox chako la bena ngulabi yagulagula naye tali ku nsi yatamanya ndi yagula iraja kubuza ni sende zange ziwa nga akanya kuwandika ni babuza laundi promoter yali kansangao yakaba na sita nebige ebintu bimata abantu bamuli no bayiga naye eliyo abantu abo nga bwanyu anywa nnyo kakati ategundi kafero nga yibwanywa kyeri aliko nga ayagala nnyo kusirika ayagala kerere nga aidha yeba kate obabwa nga tayisewo nga kafero nyimba zaziyiza ku show yali tayina budde bubera okuba wabereka gaba kusalo kati nga kusho adde backstage buli yanywanga bwa wandika era ngo wabera no popula bonna bwosanga mu ngoyeze nga mumaze show obukunganya gwe no bumutera obumuteredde nga ze zibe nyimba zera yayiye nyimba nyingi nyo nezimu za yafaziri mu bitabo ne muli mu nezitava mu studio kati nga waliwo twakolera nga okunu ne mvubuka bamuyita seka bamuyitanga sekabba so kati alimu ebonizeyo wano nyimba zetu wakola za sigaleyo teyazijjayo ngati yali amazo zikuba katosobola kumanya manya gazo tosobola ki nenga yazikuba Prisio Paulo Kafero wetuogera ku kulinyeryo abantu bagala okumanya yaina abachala bameka Kafero ayino mchala go yali ayagala nnyo Kafero umuwali chala go yali asingo kwagala yali nasuna mukusokera daledda mchala oyugo yalina igwaro gwe ate waduwo gwe yaddamo okwagala namwe siga nnyo kati gwe wali omuchalo mulala gwe yafuna muyite mukazi muyite mchala mchala ah mchala yali amulina oli yabelange kagwe gwe yali azade mama nasanga wao gwe yakuba muno oluyimba nga bagamba mchala wa Kafero gwa sibo oyo bisirikirwa oyo Robina uyu Robina nwachi ya mwagala nnyo Robina oyo benati naba sikoze even sobi kogera mba njogere tuli mukutuli mukujukira mugenzi hi Robina bisirikirwa yali muwala munene bwati nga asoma mu somero bayitanga Brain Trust diyali nga bali mu junction ya Nabunya ngo yambuke rubaga ku mukono gwa dia osoba nakuzimba zimbye wao nga ku Royal Institute yao Buganda Royal bali awo somero olengere kibati eri munda awo ngo yambuka boti ku mukono gwa dio yali asomera awo opposite oba ne Red DM pakati awo nga abo bovo yambuka nga abawala bawo batoroka nnyo
Kati mwalo yatoroka najja ku Nairo Theater. Nairo Theater alididawa. Nairo Theater Nachivo Settlement. Somero Nachivo Settlement we. Kati baita Nachivo Bulu. Nachivo Settlement dala ne Nachivo Bulu dala. Eh. Kuba Nachivo Settlement ya yambala green era wali. Alididanyo wino dala bweriti. Eh, ade Nachivo Bulu alieno. Alieri kufaya. Kufaya. Kati najja o twali tukolo by then twali tuyimba tukola tu recording oluyimba. Lebaita tulera bileria. Ndulira tulera bileria ndumanyi Yesu bilya mpedde munange nibyo kukola nembi mulalamu olo etwa tulikodinga no yona jja iragwe twa bakinga naye oyo bisirikirwa kafero na ulira nga bakinga bulungi kafero na ngamba ndi mwalo mwagale ne tutegera gana cheza ku yali midomani ira basiriko na muri yako sente nyingi ku kafero na muri yako sente nyingi nga kafero cheza kuvadda babuloka balingawo te baba nga echo nze kati mu kula faje twakulya mu tujiita fuse nga tujiita fuse ye gato muliro kati nze nali fuse kati muliro kumala kwata fuse no vam anti nza ta umba nchi ayagala chate oyagala gankube Kamajiga kuba. Sasa fuse wavanga. Fuse ovayo. Nolekanga umuliro gukuta no tamula no genda. Kati namu nemufuna na ne tubera awo ngabagala nabagalana. Olukafero nga mujje ejindi yali ali avudde emaganjo. Nadda egaba. Ne mugamba nti tuve gaba tugende tufune ekifo wetunateeka ki omuntu ono. Ne tufuna we bweyogerere mu maaso g'ekikuba ekiriko kivuye bulaya. Nitufuna awe nyumba awo. Napangisha. Na jisitu na teka guni nga mwasibira. Bisirikirwa. Avudde kusomero olo. Betubu njenu nga wabigenda. Hafa kusomero na jia. Manyi bisirikirwa cha guni ya mwagada lwa kubandi ya mfunanga muwala mto. Mwata ya galanga kumusajja. Ila ya tuda ze banga dene nyo kutusalu ya ngama anti. Nsumbi ya yatisi. Kwa kumukolera nakayimba. Yamwagala nyo. Ekyo kusoko bisozi bisiri kwa bwade yali. Naye ayinza okunjulira ne bwajja n'abeerawo njogera. Bisirikirwa yali awa kafere ekitiibwa nga toyinza kumanya nti bisirikirwa ku size gye yaliko. Bisirikirwa yali enkana nga muwala mujimu. Nga kafero katini. Na munswa mumanyi. Kiswanga olabye na munswa ne bamujjamu enswanga yebba wa kiri kina munswa ekiri nga ne kafero wali ku nga na munswa we kiti bwe enswa ati nga kafero awanyi a respecting kafe nga atugeze mu bantu betu bajja abane mama kinene mama kinene gundi kulabako kaka oh tatugeze kati katugeze ka kafero ka palaga baby katika paraga ate katika echolese chenjini nacho chijja kumpa kirungi nyo kubate nze bakwana mama kinene nga wendi akasaji tata wa kinene Steven Kiwana obaje nkananga nga tatuka osmosis ngate mutono tata wa kinene Stewart kuba bengeza kumba banji kulaba ko mwanyinaze muwala wala kini ebugerere kulaba kuna Kiwana mukwana ne kulaba ko Kiwana kijimunyo naye nga atera nacho chana kito ne bakiyite ka ku stage ni kitandiko kuyimba nzira kulaba ko okuva mu buto mulabye era we nalaba Sauda nakakawa nga kachali kana kato kirungi tusegedde nti waliyo wangala ango vude ku bisirikirwa kafera wa muona yali nabachalanga bameka nga mukaga bisirikirwa yali na nabu Kenya waliwo omukazi omulala yali bwanu wazana waliwo musawo musawoji ejini mulago aliwo waliwo muzungu omwana w'omuzungu na muzungu teyali mukazi we lwaki funa bubi yali mukwano gwe kumutabanga ko mukaka fe yali mukwano gwe twagala show etambule ate omukazi naye nakiyingiramu nanyumirwa ate abantu bale mu okutegeera ekintu ekyo omuzungu teyali omubaali babiri gwe twali tufunye yasooka yagenda wamma ne tukola replacement naye olwokubanga kiri kye nabagambye ne bamuja ate yasooka yali tamanyi Uganda ngono ono yali amanyi ono yajja kukola gundi yali azze ku research ne tumufunira awo
kuba kye yali azokola ko research ngate fwe kye tulimu eroyo muzugu yavira ko ne kafero gende ebwe okuva okudaneri erinya muzugu te yali ombali babiri kafero yina bakana na mukuba muri mbana kwanyo mwana wo muzungu na eyo ruba muneyitawo yakuba mwana wo muzungu mukuba mwana wo muzungu yakuba oli kuoliye yasoka nga ageza ko kulaga nti kati level ndala tugenda okuyimba okola show babo bagambe naro luimba lulala kwa kwa mwana omuzungu abantu ni balu woza nti chari yali alimba kati ateki binga zeyo gaba tacha alina wo omuzungu tacha jabichi mwana naja kusajina yimba luganda babo bagambe kati na mategeze nga tufunye mulala olalo aliimba lulala luimba lulala no mukazi nga mulala arega lalo alijja ku stage na lwajanga ku stage buterebe oli ku stage yajanga na yimba na yitawo buyisi na yono yajja na yimba na yimba kigwe kilo magende yete tudeka mwami wange najjo kakati yali na abantu be nina bukenya nabukenya waliyo kamanyi kafa kabera nga ukajansi naye yali mukyala kafero bobo like kirungi kati bagamba musajja bambalira nzalo ne waba umu de bamubalira yayi nabana gaba meka kubanze manyiko Tyson ye Tyson atiswaziniga swaziniga kubabe belinga balimo balinga balimo ejibracket ne batushinga ko bokuru boto abamanya babo swazi kafero yayi nabana be waliwo no muwalo mulala namata na iya muzala mwa bana aba walo swazi walo no mulalo mutone yayi yali bali babiri swazi batambulanga nyo swazi ne munne omulala wali buno omwana ya matuma mugundi muri nya lya soria gundi kwetu akolanga dede mwana bwandi kwa yitanga se mwana elinya mama bali elinya ndira bidde roughly yaina abana kaba meka bwe baba abana bakafero baba nze bwe nakomera okumanya ndo za ngali nabana nga 11 lwachi baswazi basinze okuchaka kubanga be batandikana ne kafero yaina abakazi banje naye bisirikira ya singo kuchaka ninga ate mu kafe bisirikira yagenda mufunandoza nga wa wakutano mu bakazi be kitufu bya dalaka kafero si yali azala buladina si yali amzala kati sawa zino buladina alima ulira agamba tata ya mwegana na agano mu bulira tata wo mutufu ati bwa oli bwa kugamba ndi siku zala gwa to gamba oti anti nakwegana mba siku eganyi to bata sinze mba tata wo kitufu emboozi yali ya buladina yali mboozi bubozi oli yakuba luyimba ngabo bona akuba oluyimba naye abantu abamu ate bakijjamu ne bakijubisa ne kiyitawo naye nga kafiru si yali azaalo oyo muwala buladina bajja batyo okukwatagana okuba okutuuka kweri esali kolona oluyimba oluyimba omuntu asobola oddukola n'omuntu yenna ebada manyi nti byaddala yakuza omwana nedda kale ate omuwala alima ulira agamba mbu akakati lwaki bwe yali ayagala okubeera mawulire lwaki teyagenda we bazaala kafiru naga yandigenze ewa gundi wanaganga niye nagamba nti mutabani wange ne wali gundi awonga ku polisi ye katwe yandigenze bonti nze mutabani wo yanzaala yandi badde agenda anti abantu abamu opa kafiru bamutegeera bwe kafiru ndi tata bwe yali gundi naganga yali nga atunga masuti awo waguru wa paka mduke we twagira mu kibuga mu 10 yali gatungira wa 1988 mwe mugumu 82 chinanawo 1982 nga yatunga kaunda suti za ba UPC yali msajja wa UPC wa makafero kwa kuba nyoka unda suti yali nga yali msajja nga tata wezi ize yali atunga yali abera unga mu maso ga Paris Prayer Paris ekibuye opposite yawo yali abere nyumba eri awe nkadde kadde nene bwete we yali abera kati atero ajiye kafero yali abera bukunja ajiye yavate atukira watata we abantu bonna muli ne kakati olwalero bwa ha mu bwaga amanti abera kawuku we yazimba amaka goloza je bamuzala abana ba hamu bonna bali awo ayinzo batu wale wa kitabwe nga kitabwe ali kalungu nobere kalungu anti nga barachi bwe yali atandika tayajja na atandika nasokana nga sinzira wa kitabwe muli mu abantu kafero tayagala nga tayagala ku kitabwe chovola ba nyimba za kafero zonna ze yayimbanga yali ayagala nyina nobula mu bwe bonna ate namufaako mangu kafiru yali asinga kwagala maama we era ekyaggwe yayagalayo nnyo kubanga nnyina gye yali banna emboozi ekyali mpanvu nnyo tukyali mu kujjukira the late Prince Joe Paulo Kafero tuli mu bulamu bwe ale kituufu kirungi twafunye omuntu omu baali bategeera industry naddala emyaka egyo atugera sooka tuveko.